Olwaleero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni alumazeeko ng'alambula abantu ab'enjawulo mu kibuga Kampala. Ono asookedde mu katale k'e Nakasere ku ssaawa 7:30 ez'olwaleero n'addako mu paaka enkadde n'agenda mu katale ka Sentibali ku Dembe n'azzaako abasuubuzi b'engoye basanze ku Kwaliselo bus terminal. Oluvannyuma n'agenda n'alambula abalema abakolera okulinaana paaka ya takisi eyakazibwako empya ng'asembezzaayo kulambula abantu abakolera mu katale k'e Wakiseka. Ono takomye kulambula bulambuzi basuubuzi wabula aliko n'ejjamba ly'abasuulidde mu ssako zaabwe ez'enjawulo erisukka obuwumbi obubiri ery'okwekulaakulanya. Wabula abasuubuzi abatali bamu mu bifo ebimu byatalaaze ono bamulaopedde obulyako obufumbekedde mu bakulembeze ababatwala. Pulezidenti waffe pulani zaffe sitakansu yazaapuruvinga era ekizimbe kikyo kigenda mu maaso nga bawangalire Wakiseka baavu kyovalabanga bali abagagga mu Kampala be bazze ne bagula ekifo kyaffe. Tukusaba taata otukwatireko okwatireko abantu bano bamufuna mpola taata beyagalire ku ttaka lyabawa Baba lima abakolera okumpi ne paka eyakazibwako empya abamulopedde abakulembeze muli Samu Gombya n'abalala saako n'ekitongole kya KCCA abeesomye okutwala ettaka lyabwe. Owokubiri muli Samu Gombya kansala and mayor central division naye atudde wali his excellence mulimu member wa parliament mulamba kizuuliddwa nga waliwo okusika omuguwa mu bukulembeze bw'ebifo ebitali bimu omuli akatale ka Sentibali ku Dembe akatale k'e Wakiseka era nga wano omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni asazeewo okusisinkana enjuyi zombi okuttaanya ensonga. Ono era ensonga y'abalema asazeewo okubasisinkana bagigonjoole mu nkola ya kisajja kikulu. Museveni ategeezezza nga akatale ka Sentibali ku Dembe bwe kalina okutwalibwa ekitongole kya KCCA bwe kabanga kakukulaakulanyizibwa. Elimu kekatole kukubera akasite kanso amatawarara murani mbapangisa. Okusinzira ku minister wa Kampala Betty Olive Namisango Kamya omukulembeze w'eggwanga akoze ekibadde kimusuubirwamu era nga akalulu akanaddako wakukayoola buyozi. Ensangi zino omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni asisinkana abantu ab'enjawulo mu bitundu ebitali bimu ng'abawa ensimbi ez'okwekulaakulanya nga kino nno buli omu akiyaayaanira. Mukiibi Jamiru Kyabasinga, Delta TV, Amasukkulumu.